hadithi yolunaku. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, abalunja abaliyo mwenna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tugenda maso n'ekitabo kyaffe ekya Sahihul Bukhari nga tuli mu nsonga z'obufumbo, programu yaffe eya hadithi yolunaku. Imam Bukhari agamba nti babu shuruti allati la tahillu fi nikahi, nti omulyango guno gwogera ku bulombolombo obutakkirizibwa mu nnika oba mu bufumbo oba mu kuwowa. N'agamba nti waqala bun Mas'ud, Ibn Mas'ud yagamba la tashtarithu lmar'atu falaqa ukhtiha, tekikkirizibwa mukyala kuleeta kalombolombo kakuta munne. Nti twakyogeddeko mu hadithi yaffe ey'oleggulo nti bw'oba oyagala okumpasa gw'olina mute, oba okujja n'amala okutuuka ng'alina gw'asanzeewo n'agamba bba oba oyagala nze ensigale, oyo mute kiri haramu. N'aleeta hadithi ya Abu Huraira ani nabi sallallahu alaihi wasallam ng'agamba nti nabbi yagamba la yahillu limra'atin tas'alu talaqa ukhtiha, tekikkirizibwa mukyala yenna kusaba bbaawe kutamujjawe. N'amuyitira ddala kuta muganda we, awamu n'okuba ntekikkirizibwa kuwasa baluganda babiri, naye yali ategeeza nti muganda we mu bufumbo. Agamba litasafriha safhataha fa inna ma laha ma kudira laha, nti ng'ekigendererwa ayagala kutwala munne byabadde nabyo. Nabi sallallahu alaihi wasallam anagamba nti buli omu aina Allah byamugerera, jukira Allah yakugerera ng'oli mu lubuto lwa nnyoko emyezi ena gyokka, ky'olibeera, ky'olirya, buli kimu ky'olibeera ku nsi tuba tulwanira bwereere. Kati gwe bona alowooza nga Allah yali yakugerera, tojja kuba ne munno n'olowooza nti ate osobola okukirwanyisa, tosobola kukyusa kugera kwa Allah subhanahu wataala. Kakati eyo hadithi kyetugenda ggirwako ey'omukyalo okusaba okutamujjawe kubanga twagyogeddeko. Wabula katufundikira ate n'ekyennyume kyekyo omukyala ye kukola kalombolombo nti nze ompasizza naye sikkiriza kunzizaako, abamanyi ensonga eyo baajawukanamu emirundi ebiri. Abaffe akalombolombo ako kakkirizibwa oba tekakkirizibwa? Abamanyi abasinga obungi ne bagamba nti omukyala bw'aleeta akalombolombo mu kumuwowa n'agamba nti nze ompowa naye nga tolinzizaako, omusajja n'akakkiriza. Abamanyi abasooka bagamba ate nga be basinga obungi nti obufumbo bwa butuufu naye akalombolombo ako kabeera kafu obujulizi ne bale, era tekikakata ku musajja katuukiriza. Bw'atuuka okuwasa ajja kuwasa kubanga akalombolombo koleese kafu. Ne baleeta obujulizi nga nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti al muslimuna ala shurutihim, abasiraamu bali ku bulombolombo bwabo, conditions bataddeyo ne bakkiriziganyako illa sharutan harama halala, ne wabeerawo akalombolombo nga kafuula ekintu ekiri haramu ne kakifuula halaali, au ahalla harama oba ekiri haramu ne kakifuula, oba ekiri halaali ne kakifuula haramu, oba ekiri haramu ne kakifuula halaali, au akalombolombo tekakkirizibwa. Ne tugamba nti kale omukyalo ono akalombolombo wano aba akaleese ng'ate kyandibadde halaali omusajja okuwasa naye aleese akalombolombo, kati awo ne bagamba nti kitegeeza obufumbo bw'obutuufu naye akalombolombo kafu. Obujulizi obulala ne baleeta hadithi ya nabi sallallahu alaihi wasallam ng'agamba nti kullu sharti laisa fi kitabillah fahuwa batil, nti buli kalombolombo konna nga tekali mu kitabo kya Allah subhanahu wataala kaba kafu. Wa in kana miata sharti, ne bubeera bulombolombo kikumi wonna buba bufu. Kale ne bagamba nti era aka kalombolombo tekali mu kitabo kya Allah subhanahu wataala, omukyalo gaana bbaawo okuwasa omukyalo omulala. Abamanyi abamu ne bagamba nti obufumbo butuufu ne n'akalombolombo k'omukyala nako katuufu. Ne bajuliza Allah subhanahu wataala ng'agamba nti ya ayuha alladhina amanu aufu bil uqudi, abange mwabakkiriza mutuukirize endagaano. Ne baleeta ne hadithi nga nabi sallallahu alaihi wasallam agamba al muslimuna ala shurutihim, abasiraamu balina okutuukiriza obulombolombo bwabwe. Naye bali babaddamu ne babagamba na muhadithi eyo yennyini mwe yamala n'agamba nti okujjako akalombolombo akafuula ekintu halaali
nga kiri haramu oba ekiri haramu kifuula halali, kale ne bagamba nti awo obujulizi bwammwe buba tebukwatagana ne Allah baga ogamba nti awufu bil uqudi, mutuukirize endagaano, endagaano era ekyo kivaamu endagaano bwebanga ekintu kyeriko tekikkirizibwa. Kakati mpozzi ne baongerako hadithi, ne baddamu hadithi ya Uqba bin Amir, Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ahaqqa shuruti an tufu biha masahalatum biha furuj, tubulombolombo bubaka katako okusingoka katako kutuukiriza bwebo bwemakkirizisa abakyala okubeera nti nno baba fumbirwa. Ne baga kati gwe omusajja lwakitoganye noga nti nzenja kuwasa omukazi nakkiriza wabakkiriza oba aganye n'agaana. Kati ne bafundikira n'obujulizi obulala nti omusajja yawasa omukyala n'amukkiriza, omukyala n'amugamba ennyumba gy'alina okumusuzaamu bwe yayagala okumujjulula, ne bagende wa Umar ibn al-Khattab n'agamba nti alina okutuukiriza akalombolombo ke we yamusuubiza okusula w'alina omusuza. Ne bali baga ekyo kyawukana, tekikwatagana na kiri. Kale mu kufunza tugamba nti bwe tutunuulira ebigambo byombi ne tutunuulira n'obujulizi, tugamba nti obufumbo obwo buba butuufu omukazi bw'ataddeko akalombolombo nti tebamuzzaako. Akalombolombo tugamba nti nako kaba katuufu naye tekakakata ku musajja katuukiriza. Omusajja bw'atuusa okuwasa, akalombolombo ako kyekakiyamba omukyala nti omukyala kamukkirizisa okweyambulula omusajja nti nina ntaddewo akalombolombo kange naawe n'okakkiriza. Kati bwe tutuuka enkya nga tekyakwatagana, osazeewo okuwasa ate nze wansuubiza obutanzizaako, omukyala awaweebwa ebbeetu eryeyambulula. Naye awatali kyo, obufumbo butuufu, akalombolombo tekakakata ku musajja katuukiriza mbutakkirizibwa kuwasa naye. Tutunuulire resho y'abaami ku bakyala. Abakyala bangi nnyo okusinga abasajja, tuleme kubeera nti naate tukiteekamu nnyo akajanja, kubanga n'abaami mu butono bwabwe ku bakyala ate si bonna nti bawasa, ate abaami bafa nnyo okusinga abakyala. Hadha wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadithi y'olunaku.